wa Kabaka wa Uganda kufumirira okutulugunya n'okutyoboola abantu abavuganya obukulembeze mu bifo eby'enjawulo. Abamu baagala kubeera ba pulezidenti, abalala baagala kubeera bakabaka ba paalamenti n'ebifo ebirala. Naye ffe ng'obwakabaka twagala ddembe, twagala mirembe mu Uganda. Tetusobola kuba na ddembe nga tulaba ttemu, nga tulaba okubalagala n'ebikolwa eby'obukambwe. Era ebikolwa eby'obukambwe ebitemu biteekwa okukomezebwa, kubanga byogera kutabangula ggwanga tebitereeza. Kati emikutu gyonna egy'ensi zonna gyogera ku kusambattuka obuli mu Uganda. Gavumenti egamba nti egezaako kutangira kirwadde kya ssennyiga korona. Ekyamazima, obulwadde obwa ssennyiga korona bwa COVID-19 bwa mutawaana nnyo, naye tekitegeeza nti abo bonna abatagendera ku mateeka ga kisawo balina kuyisibwanga nsolo za butale. Okuba abantu ate n'abaana ababakwata nabo bwe baba nga bagezaako okutangira COVID-19 nabayinza okubakwata. Okuba abantu, basiba, bamalaga eddembe lyabwe ate nakyo ekintu kimenya mateeka. Ate kyo tukiwa bbeetu gavumenti eragira abakuuma eddembe ate okumenya mateeka. Bandibaddenga ab'ebitongole ebyokwerinda balina obuyinza mu mateeka okukwasisa amateeka n'ebiragiro, naye nabo tukiwa bbeetu ate okumenya mateeka. Kubanga okuba omuntu atalina kisi n'omukuba ekyasi n'agwa ku ttaka, obeera omenya amateeka, obeera mutemu.